kalino gwe ng'okyali ku Nakirijja aye n'enkowe yakomyewo nno ku kyalo kuno. Ekiki kwekikakasa yakomyewo aye nno ne Mukamulumba naye kwali ku kyalo kuno era nkowe ali ku kyalo kuno ina ataayaya butaayaya teri yadde amugamba. tekisoboka naawe n'abakyala akimanyiko. N'abakyala namugambye naye nga bw'omanyi ebya n'abakyala babeeraawo n'abakyala naye kati alinga chairman ate nono oyogera ku chairman mulalamuko naye sokumbuulire Mulumba akimanyi kubanga Mulumba n'amala akimanya. Mulumba akimanyi namugambye namubuulidde naye sibo nga ndaga nga atabiriiko era ye omukazi takyamwetaaga. Mulumba no yandibanga ye yagobera ddala omukazi nga tekiriiko batya abo abantu abo abasirisa abo. Mulumba kati alina kyapulaninga tebaba bangu yadde n'akamu n'akeddagala akamu. Samuwandiba omutuufu Wamulumba ze nabeerako naye akabanga mumanyi bulungi si musajja mwangu. kati zikusoka gwokozeewo ki kubanga nkowe yakwagalira naawe mukyalawo. Olina okubaawo kyokolawo. Omanyi Saamu nze nja Bireka Bulesi okwewala entalo n'ebizibu mu nsi eno kamwesonyiwe enkowe. Kale Ogenda kundeka wano. Wadi aga tugende fenna? Nedda. Ne kati olaba tewali kyakulya waka tewali mmere emala. Tewali mmere emala. Kasi ekirungi otegedde ndi mugenda mu nnimiro. Emmere nja kudda nayo lumu akawungeezi. Akawungeezi ondeke wano eno olunaku lwonna nsiba enjala olwokubanga ninda gwe okomewo akawungeezi. Siibawo. Kasito kitegedde nga era bwe nkugambye. Emmere nja kudda nayo omulundi gumu akawungeezi. Soko lindeko mukulu nko. Wali ongamba nti onjagala wali onsaagisa oba wali ongamba mazima. Naye namata kati ate buli abyotandise okumbuuza naawe. Okay, kankwanukule. Ojja kunsonyiwa ku bigambo bye ngenda okwogera wammanga. Ekituufu kiri nti nali nkwagala. Nga nkwagala ebyaddala mu love. Nate kyesayina mu ndowooza yange oba kyesaalowoozaako kwe kubeera nti nali nteekeddwa okukuwasa okubeera naawe olubeerera nga bwe kiri kati. Nkitegedde kyoyogedde naye kugamba ebigambo bino leka guno guba omulundi ogusooka era ogusembayo tokikola ng'omuntu yenna tukakikome ku nze. Naye ati kati oleekaanira bwere gwova okumbuza ekibuuzo nenkwanuka kati ankoze ensobi ki? Kale genda mu nnimiro yo. Yene kirungi mmanyi sente zo we ziri kanzifune nzitwale ngende gomanyi wona otandikira okunnoonya. Wakuba gwe sangwa ebintu byo bifuna bulala. Uyo Mulumba. Tuli bulungi. Era okeereyo ogenda ku mulimu. Munayo obudde bwe just akasana kanguyo okuvaayo. Ekituufu akasana ko kavuddeyo mangu naye tewaba kyakkola. Era omuntu aba alina okugenda ku mulimu okukola. Tewaba kyakkola. Zikusooka ekyo nabadde ndowoozaamu olw'eggulo awo nga nvudde ku mulimu nzije ewuweeyo nkulabe. Mulumba okujja ewange naye kirungi kiki buzibu ki? Waliwo obuzibu bwonna? Tewali buzibu naye omanyi zikusooka sooka ojje nina ekinjagala okuga. Ninda akaawo Saamu kanzije tugende.
gali abula kana ate kasoboka ha ndako ono sinna mata anne namata oli otya ndi bulungi oli otya yendi ne bannange obadde obuze wiiki bbiri nga tuli ku kyalo kuno obadde obeerawo si bbiri nkumanyi nze nkumanyi kale oba tumanyi nze nkumanyi si ggwe namata mukyala wa mulumba nyabo kale nkitegedde omumanyi naye fa ku mudaala gwe ennyaanya zo zijja vundira wano twala eri wabula obeetikka mulumba nkoowe nakazi kaloke kazano mind your business weetikka kalabo laba obugulu laba simanyi nkoowe kulaki yakugobya muganda wange ejje ekiro nabadde ntambula nendaba omuntu nga yeefaananyiriza mukazi wo wamulabyewo namulabye naye samwetegereza bulungi kuba yabadde atambula speed naye omanyi ekituufu omukazi oyo yajja ewange jozi naye kuba nze naliko obusungu bwange ne mmugoba ne mugamba agende naye kirungi wamulabyeko kati bw'oba ozzeemu okumulabako omugamba n'akomawo ewaka nange ngenda kugezaako okumunoonyanonyako mpolampola nga bw'otegeerera kale we naaba mulabye nja kuba nkugamba naye njagezaako kale naye ate owuwoye oyo sisobola yadde kugezaako ebintu ebyo byantamira ddala kale naye nze ngerezaako wange bwoba omulabyeko kale njagezaako kale bale kale Samu nja tugende Samu bweba obuzibu naawe gobeerawo bezi nze kyendowooza oyo mulumba amanyi nawa mukyalawo gyali naawe Samu leka kubeera bwotyo era nze mugambye bw'aba azzeemu n'amulabako amugamba akomewo ewaka naye zikusooka kyenkulabyeko labika oli mulalu ng'okimanyi bulungi mulumba be bamu ku bantu abali boogereza mukyalawo anti kakali era nali musuubiriza busuubiriza sikugamba nti nooba kale naye kyonna ekibeerawo nze nkugambye zikusooka tobaako ky'oŋŋamba osirikanga busirizi Samu naawe leka kubeera bwotyo Samu nze kankubuulire kakati olaba nze mukyala wange ebyo by'omulowooleza gwe mwennyini waŋŋamba wanaateekwa kuba akyuse naye nze mukyala wange ky'oba omanya njagala era kyovula ne lwe yakomawo ku kyalo kino jjuuzi era yasookera wange teyagenda wa muntu mulala kale zikusooka ojja kumbuulira kyonna ekibeerawo ye gwe weebuuze lwaki mulumba tafaayo kunoonya mukyala we ye ng'ovudde ku ebyo omanye otya ng'abadde akubuuza alaba oba okyayagala mukyala we nga asulawo Samu anti otandise naye tugende mu nnimiro biveeko ebyo zikusooka biveeko era mwegendereza oli otya Jende oli otya jendi ekyo kirungi mbadde ngenda kwesumbuwa okunoonya naye ekirungi nkusanze nina kyenjagala okugamba ngamba tewali buzibu wendi ojjukira luli wansanga ne mukwano gwo nga Musiro mukyala wa Kalyowa oyinza okgenda ng'obitambuza ku kyalo nti tweyagala eno mulumba nno osusseewo kyoga mu bintu byonna by'olaba mu nsi muno olabyemu kulaba nti nno olugambo ekyolabamu zuula nkumanyi bulungi nnyo gweoyinza okgenda oyogera ebintu ku kyalo nga tobiinaako na bukakafu nonna ali siriasi ng'ayogera ndi siriasi nonna ali siriasi ng'ayogera nze neesonyiwa mulumba neesonyiwa eyo ojja kunfunamu obuzibu ndi mu kugenda naye zuula kempulira ekintu kyonna ekikwata ku nze ne na Musiro nja kumanya yegwe zuula
kano kamanyiro kimanye n'okumanya kiraba obuwanvu kyawanvira bwerere mu bintu byonna kimanyira kirabe kati ngenda mbyogerere ddala. Mukyala Wanji baby. nza ku nsawo yange eyo ngende. Webali kangende nkole naye webali kangende nkole naye leero bw'obeera wagenda mu katale fuba okulaba ng'olondayo ko ku bintu ebirungirungi ebintu ebinaasikiriza abaguzi ebintu byewaleeta luli nedda tebyali birungi leetayo ku bintu ebisikiriza. Bansonyiwe mwami ko nagenda late nasanga ebintu nga binatera okuggwayo kwekuleeta ebyo naye nkusuubiza ku luno we naddayo ngenda kuleeta ebintu ebirungi sweet. Kale kirungi ekyo naye ne leero ndaba mukwano gwe aluddeyo. Kyo kituufu aluddeyo naye ndaba obudde bukyali kanjira mulindalindako. Kale nze kangende. Kale baby beera bulungi mukwano. Kale mukwano take care. Bye baby. Bye bye. Ka hapo wakandetegea tekambisa obi. Kale Kale baby. Zuula nga ndyose nenkusanga oli otya? Gyendi kali oli otya? Age gyendi sirina ttabu. Kirungi naye mukyala wo gyali? Gyali eyo muleseeyo ng'akulindiridde. Kangende nga budde bukyali kuba alinze ndowooza ebbanga ddene. Kale Zuula olinamu akadakiika? Mali nsaba kwogerako nawe akadakiika ako. Zuula omanyi nkimanyi oli mukwano gwa mukyala wange asinga ate naawe ye mukwano gwa asinga naye mbadde njagala tubeeko kye tukola nze naawe mu bubba nga ne mukyala wange tamanyi. Lindako kyogezaako okugera tubeeko kye tukola mu bubba nga mukyala wo takimanyi biki n'ebyo by'oli mu kwogera kaseera kano? Zuula ekyamazima amazima gali nti kino kyo kyengenda okugamba nkimanyi kigenda kubeerera kizibu okusalawo. Ekyamazima bulijjo nkwegomba okuviira ddala olunaku lwe nasooka okulaba bwe nti lwakuba bulijjo ntyo kikugamba. Naye amazima gali nti kyogedde kigumu ate kinene nnyo kuba oli mu kunneewuunyisa bayireyo kali owe mukazi we alina buli kimu alina figa mulungi kuga buli kimu akiina laba tunuulira nze wotukwata ne mukazi we oli omukazi ansingira wala mweru ekisooka bayireyo simanyi kikiweetanga kituufu kuba ndabira ddala nga tetuyita. Zuula kyolina omumanya oli omukazi kati saawa zino tuli wano tunyumya byaffe omukazi muveeko ali eri waka simanyi nange biki byali mukola. Zuula kyolina okumanya obulungi bw'omukazi tebuva ku kuba nti nalina akabina akanene nti alina figa ennungi nedda. Obulungi bw'omukazi bulabibwa mwoyo omusajja abeera alina omukyalo oyo. Naye manyi mwami kalyowe kansooke ngende ndabe Zuula ndabe Namusiro kuba aneetaaga tuuka bulungi. Zuula
Kati ogenze bugenzi nga toyina wadde n'ekyo ngambye. Kiki oyagala nkugambe? Sina kyakugamba kaseera kano kansooke mbirowooze. Gamba nze era bwe ntunda kasooli wange oyo nenfuna kasente. Ojala nga ebisinga byonna nga bitambula bulungi. Kasente kokka. Ate yaweese 3 mubuzeewa. Anze sina ddiro n'abakyala. Era nkubuulira amazima. Ogenda okumugamba ensonga zange ezankoowe wano eno talina kiyanyika. Wani mubuuziza oba yagendayo bati yagendayo. Tomanya. Zikusooka mwasiibye mutya? Twasibye bulungi n'abakyala mpozi. Jendi. Iye? Kiki zikusooka abadde ki? Nga si musanyufu. Zikusooka simanyi neera okyanyigidde. Naawe onyiganga bakazi. Nanyigira ki munnange ate mmwe bannannyini kyalo. Aha. Nedda ssebo mwani zikusooka abo boyogeddemu bubi. Ate mba njogedde bubi ntya. Ebuli omu akimanyi ku kyalo kuno. Nti ekyalo kyammwe kyo nekyeyamaani. Ate ffe munnange tunaayogera ki? Kakkana. Ayinza okukakkana kwange Samu tekulina kyekugenda kyusa. Ono omukyala gula nagenda ne mulopera ensonga zange. Kudda kwanko talina kyeyakolawo yadde kati nze okukakkana kwange tekulina kyekugenda kukyusa. Kitegedde. Bannange zikusooka. Obwo bwe buzibu bwo. Zikusooka obuzibu bw'olina. Bw'oba oyagala olujja ku ofiisi n'otulopera ensonga. Omuntu ave ku kyaba akola asooka atunuulira ezizo. So nga naffe nga ofiisi tuba tulina ebirala bye tukwasaganya. Bannange mutusaasire kubanga ne bweba poliisi nga wakedde n'oloopa ogiwa obudde n'enoonyereza. Naye gwe oba oyagala olujja ku poliisi omuntu ave ku kakiiko omuntu ave ku kyakola akwate ku nsonga we. Kale engeri gye mulina ebyokukola ebingi mukolere ddala ebintu byammwe kati ne byoyagala okuŋŋamba tobiŋŋamba bigambo byosaamu nze tolina kyogenda kuŋŋamba. Wamma saamulabanyi olaba oyo omukwano gwe zikusooka yazze ewange n'aŋŋamba yalabye omuntu ayitawo nga yeebikiridde ekijaketi nga yeefaananyiriza nkoowe naye yabadde teyeekakasa oba ye nkoowe kati mbuye yabadde ayagala nze nve ku byenkola ntambule ngobereraani omusajja gwe yalabye yeefaananyiriza nkoowe so nga nabadde nina ebyange bimmaliriza obuzibu bw'alina tawuliriza. Gobana gwe chimene nakuzana tulina kwana. Iye nedda bambi. Gobana enakuzuna budakikobera kasimu. Oba nesinga gwe. Zedu master mwana. Olaba ukitufu olaba oteeka mulumba big sister. Zena kuchira olaba siwe bera goloza bote tunazo sirimu. Ekyoze n'abakyala nkitegeera. Naye ekambuzemu yabadde yiyi. Jajjange yabadde ye yennyini kubanga yabadde ne mukamulumba n'abalabidde ddala n'amaaso gange gaki. Ne mukamulumba. Babadako. Ne n'abakyala. Mwandibaddeko kyemukola. Kubanga nkoita suwata ku kyayo kuno bwati. Bwe kiri. Kakati olaba naffe kye tusazeewo tetugenda kutuula tetugenda kusirika. Erinnya lyankowe tulikooye ku kyalo. Buli woddankowe tusazeewo ku lw'omukaaga luno njagala kutuuza meeting tutule twogere ku nsonga za nkowe. Ate naawe kyenkusaba ate singa kibadde kisoboka kuba simanyi twandifunye na kizindaalo ne tutambula nga tulangirira nkoowe bannange tulina meeting
nkowe tukoyo okuwulira erinnya lye era naawe kyenkusaba ekintu ekyo eyo gy'ogenda otambulira yonna njagala buli gw'osanga omugambe tulina olukiiko ku lw'omukaaga kyenkusaba owulidde Saamu kale n'abakyala ekyo nja kisobola kale munnange beera bulungi kale mutuuke bulungi kale zikusooka jangu tugende gye tubale gye tugende